kibaleeta ebyaddala ensonga enkulu etulese wano ya buwangwa ya nnono erimu obwa Katonda era asinga ogimanya si mulala ekayobya kyabe wabiri balungi nsiiti senga bw'abaana asengekera ddala ez'ababazi eze-18 egy'obukulu nze bw'olabandaaja nandisinze efunamu wandaaja afunamu asani ali wali atudde nze binga mutuba amasanyalaze mutwalanga akira mu tawuni n'okusanga mu nzikiza nga bwe gusula nogakwate mulisaako wabaaki wandaayi mu ntaso omusana gunkalakata kisanja kiramba guno kaakati basirikirire ngenda kunywa muzzukulu wa musitu akuleetedde ekyo ekigendererwa ky'okumpa akamyufu ekigendererwa kya wano kiki ennyo okumpa akamyufu anti akireese muzzukulu wa musiitwa oli jjajjaawe lwaki tebampadde akakyenvu anti jjajjaawe yasindise omuzzukulu akuleetere bampe bubiri saagala nze ku dulooni kunkima wano bakuwa akakyenvu nako bampe n'akakyenvu swabitwala akakyenvu era sijja ttandika kunywa kano akakyenvu tekannajja lwaki nakumpe bubiri mbulage nti nange siri mwangu era ng'akaakati naye wabaawo Katonda kyaleeta naye nga tomanyi kati waliwo n'ekirala kyendabye essebo fedda twatuulanga ku ndeko nga zirimu omubisi ogwaffe omusogolerewo naye bannaffe basonsekamu enseke bakuwe n'enseke nze enseke tezinkolera bampe juyisi yekka naye era olaba oti kimu kiyinza okuyomba katulabe oba ekimyufu kiryawo ekyakyenvu museke nnyo namwe kiri batuukako tugira tulaba amazima omanyi gajja mpola gatya katulabe ekinaasinga amaanyi mu kyonna kale nendako akakyenvu nga kabula mangu naye era kiragambye ekimyufu kino bwe kinanyiikira kyandibika kyenvu n'agenda oli omwana ng'akubye nnyo engalo ali ekyemmanga ayambadde ekimyufu kati mu byonna onywedde ki kyenvu kimyufu kyenvu kimyufu gwenywedde ani nze ndi mugattanga luguudo lw'Entebbe lukola lutya bwe lutwala Bobi Wine lukomyawo Pulezidenti Museveni akali kambalage ndiki nange situdde mu kunywa nninamu jjajjange mulamba ani oyo Katwenywere yali jjajjange kati bw'abanga Katwenywere jjajjaawo essebo ddayo kalire naye nze nkyebuuza ndiki kala zibadde bbiri naye endala erazeewo era ekimyufu kigibuutiridde katukirindemu mu maaso awo